tusobole okuvuga African Championship eryo, tusobole okwetegekera Pearl of Africa Uganda Rally egenda okujja wano mu Uganda, katubeera nga training rally. Naye nze ku side yange na rally gyengenda okusazaamu gyesijja kuvuga. Rally esembayo mu mwaka kati njaga kuwandika nawandisa ebbaluwa nsobole okuba nga nkavalinga rally ye Rwanda obubonero omuleeta wano ku National Championship ya Uganda. Kirungi olimu ovuga rally eryo n'ofuna experience n'ovuga kubona abantu bebweru. Gamba profile rules na yeye yongera kono wendi na kuwa ko international rally kiki chamanyi na yeye kusinga nti kwa gana ngapo mwenye tomu zanyi teri chofunda mjesi na umu yoga nti kwa gendo zanyi.